Osootya okusengula abantu gavumenti ya Uganda be yamanya nti oluvannyuma lwa leero okkoma okukola emyaka akumpi asatu ebitundu baabikozesa basobole okufuna ekigulira magaladdiba lino eggwanga lyaffe ffenna abaavu n'abagagga abanaku n'abatali ng'otutwala ludda wa eggwanga lino terigulwa it is your country you must defend it naye petitioni yawedde era ejja kwanjula ku lwakubiri ng'ennaku z'omwezi 22 essaawa ez'olweggulo nandyagadde abasobola okuyambako njagala galale ya palamenti ejjule yonna yonna nga nnyanjula petitioni yammwe nga nammwe mulaba ensonga tutandise zivuga mu debate ey'omulembe era eya science yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe obeto Rolling season now.